Wali oka video akasaturate nga kumikutu ja social media na iba na Uganda tekabalese chechimu. Abamu bali mo kutia, abamu bebuza ebibuzo na ite bala ba ansa. Okusinzira oka video kano, kalaga engeri abasajja Jebazikamu emirambo mchinya. Soba na Uganda bebuza, bano abaziki wabwebati chichi echiba chibase. Soba chalina ebibuzo binji. The Buzz UG, tugamani subscribe nga onjigene ukadeka notification. Osobulu kwa ngofuna updates zona mu entertainment, current events na sports. Nga wengu kugamia nti, wali oka video akasa chulete nga kumikutu ja social media. Na eba na Uganda tekabale seche chimu, ba na Uganda bali nebibuzo, ba na Uganda bali no kutia. Okusinzira oka video kano, kalaga engeri abasajja Jebazikamu emirambo mchinya. Okusinzira kumaole agatambula galaganti bino bibadde mu district eyembalala. Era information elaganti ababadde babikola ba mafia obaba officials okuva mu government. Okusinzira ku information obokusinzira ku video kano bino ebigenda maso mu ka video nga basajja bali mukuzika emirambo bali mukusomba emirambo ku motoka nga bajisula mu chinya. Kiraganti bibadde mu district eyembalala. Soba na Uganda bebuza chichi echigenda maso bano chichi echiba chibase tebaina ba relatives ngabo chimayinti esawa zino bana Uganda abamu abantu babwe babula mu elections oba mukalua kakagwa nesawa zino tebamanyi mayitire gabwe so bebuza abantu bafe baliwa era abamu oluvanyuma lokulaba ka video kano batide ne bagamba nti bandiba abazikibwabo mu ngeri eyo bibamu ku bantu babwe ababula mukalulu kano akakagwa ngabo chimayinti mukambeni zino oba mukana kalokali mwe mvyo minji era abantu banji abakwatiwa ne sawa zino family nyinji zichanonya abantu bawe so yesonga lwachi bana Uganda bali mu kutia kwa manyi abamaga manti bandi babano abaziki wawe bati bandi babe bana bawe ababula mu bisera bya campaign bobo badogo beda Fred Kajubi Lumbuye abadde ayogera nti bana Uganda banji abatiwa mu nkukutu ne bazikiwa mu mass graves oba ne bazikiwa mu ngeri efananyiriza ngeyo eri mu ka video yako so yesonga lwachi bana Uganda bali mu kutia naye government yegwanga eri ya Uganda oba ne bitongole bya security ebyenjawulo tebana bakuvayo commenting ku ka video yako so tulinze ebitongole bya security mu gwanga oba banavai ne bakomentinga ku ka video yako akatambula so big time ku mikutu ja social media nga kalaga engeri abasajja Jebazikamu emirambo mchinya era kigambibwa nti bino bibadde mu district y'Embalala. The Buzz UG frequent chali okutusako updates zona mu entertainment, current events na sports era mwena amazo ku subscribinga mwebale nyo namwe abatana ba ku subscribinga ngenda kubajukiza nti mu subscribinge mwenyigine kukadeka notification au kibasobozi okufuna updates zona kusonga nga bwe ziba zitambula mu gwanga irya Uganda ne musiona okutwaliza wa